okay ankwaniriza ku statelight yugi amanya gange bamster boniface mizaya atana wa ku subscribing mangu nyo tulabenge songa tuzitambuza atenga tuzigusa kakati onako lwalero amawule gakeddenga simalunji nyo olokuba nti omwana abadde asinga trending ku TikTok waliwo omwana oyo afibi gwabadde asinga okwasaganyizako amamula bako ku channel za mwana mulezi SB4 angapa musondera akasente abalabenga afuna obulamu obweyagaza abiringa abana abalala naye tukisobose because onako lwalero Bambi omukama amujulude nava mu bulamu bwensi Bambi Kitalo nyo Kitalo ddala akati ono Phoebe omumanyi famous TikToker nga sawa zino namuleka akola ku Urban TV aina show ja akolako iranga na SB4 omumanyi naye nga asinga nyo kola interview ezo ezigusa ensonga because ya gamba SB4 baguza ensonga yakola story y'omwana ono anga yetaaga akasente because omwana okusinzira ku byatugambye oba ku byatugamba anga kyali mwami yatugamba nti alina obulwadde bwa TB era nga abasawo baamugamba nti buno obulwadde bwaino na mawugwege because abadde alina obulwadde bwa HIV oba terminal slim naye ate mmanyi na tawuna then abadde alina obulwadde bwa mutima ng'ekibumba nakyo kyafuuka. Anyway, tamanyi mwana muwala ono Becky era yebuza Becky yani oyinza kubanga video ezimu kuzino wazirabako kanzi kutereyo then tulabe nenga tanaba ku likinga nyo tulabe kanzi kutereyo then wala omanye Becky abadani abadde ma ani mu bulamu bwa Phoebe abadde tia just no bulamu abadde abutambuza tia just no abadde mukiriza nyo era nga wakola video ye Bambi yebaza omutonzi n'agamba nti nno yebali muwa olunaku nno lwayisemu era nti nno ajja kumuwonya wadde abasawo baali baakamutema dda nga bamugamba ati kijja kusoboka kola ki kuwona akati nno mpuliddeko nti nno nga bagamba nti nno entegeka z'okuziika weeziri era bajja kuba nzibaleetera wano ate munaye mulabe engeri y'okuziikamu ono mwana muwala Becky nja kuba nkobyagatira maasawo nja kuleetera Phoebe atubuulire kitambula kitya then nga ye abadde so connected to mwana muwala ono Becky nepa nawo kankutereyo video ezo zensuubira nti nolawe wazirabako nga mwana muwala alajana era nga ayagala bulambi bwammwe naye nga tanaba subscribinga Monsonyue, nena sobia, monsonyue, nange, mbasonye, mama wange jadi, ne antu wange jadi, nanya monsonye. Mekwana jange, mnimutia, ya basawa bangamba, mpu, nina urade bunja, obutasawa la kuwana, na ye mjanjikizu, nja kuwana, bangamba, nina, narara tibi, Tibi anro, ya, yangu no na maugwe gange, narara tibi, yangu no na maugwe, nendwaro brade, wasiri, sitebu jakuwa na mangu, nesfuba, esi jakuwa na mangu, omtima, esi bomba, tibisaba kuwa na mangu, elanze nzikiriza. Nja kuwona Katonda gwe Katonda yekaya ya namponya abasawo bonna bagezezaako biganye na yoyo ka omusawo yali waguru yajja kumponya era nenzikiriza ajja kumponya ambeera nga nkiriza nga nyimba mamutendereza ajja kunsumulula mpone mbeere ng'abaana balala ngende kusomera Nsome, nsote gari, ngende kusomero, ne chachi ngende yo. No kuyimba nyimbe, nkusi, nkwebaze, ne yanzi. Omwelo bujulizi. Amin. Omwelo bujulizi. Nkwelo bujulizi. Mwabanga waliwo.